Nange kwagala bambi buli alikunyiza ndi mukyawa ndi muwalana kuba buli lwolikabanga nange nkaba siratinda materaze naku kintu kitazindika ate kyangu kukizimbulula ekikulu eyaffe twazinga wansi watoto wachoko na mapenzi jamani. Mvulana ameshika msichana hivi, wakabanana hivi wakajishika, jamani wakatingisha viuno. Mmenisikia kama vile na mimi? Nikasema acha nimweke mwenzangu, akanishika. Nikaanza kucheza hivi kama vile mimi nilikuwa nacheza. Watoto wachio wako na mapenzi. Are we safe? Very safe. Una askari. Askari. Take na control. Askari. Pia sakana kufanya vizibu. Askari. Just askari. Just askari. Omanyi. Aliwo lumwe ekintu ekijjane kinkunjira mutoba ngamba kwiti. Kufiga yenu. Kubulungi bwo. Teriyo omusajja wano ku campus akutawaanya. Mbulira amazima kwiti. Bankwana. Tolina musajja mulala. Gowe. Okakasa. Okakasa. Pretty. Okakasa. Dominic. Wewe kabulana. Wewe. Unaanza. Sisi. Alan. Dominic. Onkanze. Ontisiza. Nzonsanyusiza. Nduno olaba. Pretty. Twemanyi. Are you asking Twemanyi? Oh no. My little brother. Wait, you are my girlfriend. Dominic. What is going on? Pretty. Dominic. What is not your girlfriend, Dominic? Then who am I to you? Classmates. Dominic. Chichi chogezi yako kola lwacho nzikira mu. Alan. This is getting out of hand. Alan, shut up. Kunesi walizapo. Kati Dominic. Nekuleka nobera bibyo. Nange nebera byange. Nensoma, nawe nosoma bibyo. Wakoma. Nze ndi wano nkola byange. Ne mukulu wange. Ose wange. Dominic nakukola ki? Gwe nakugowangola. Achichiche nakuliya kuchiche nakubakejo. Lwaki nange kyennebuuza. What are you trying to do? Kakati biri byonna wabikola mu kyalo. Omukyala wange no girlfriend wange mutufu n'omutwala n'otuuka n'okumufusa olutono embyesonyiwa. Wasooka kumusuula. N'olaga nti okyamwagala. Ontekete bulungi nnyo. Dominic kati wano wotuuse. Gwe wano wotuuse. Dominic. Gwe wano wotuuse.
essanyu lyonna lyenfunye nga nkulabye oli mmazeeko ate ku kyokoze ku Pretty nkubulira amazima oluganda nze nawe liweddewo Pretty naye Anna sibitegeera Pretty Alan, how did you even meet? How? Everything does not add up at all. My goodness. I think it's high time I concentrated to my books. Yeah. My goodness. But Pretty, why would you do such a thing? He's my brother. Why would you do that? It is not necessary. I mean, he's my brother. He's my little brother. How do you choose to be with him? Malaika, tell me you didn't hear anything. What? Hey, you realize you're abusing me? You're disrespecting me. Dominic, you Yes. just called me Pretty? I just called you Malaika. You just called me Pretty, right? No way. Maybe I was dreaming. Did I mention Pretty anywhere? Dominic, olunaku kukakasa olugambo luyita nti oyagala Pretty ng'obyewakana nkusanze ologota na Pretty. Nze. Me? You, Dominic, you love Pretty? I love Malaika. Dominic, you're cheating on me, right? There's no way. How? You're cheating on me, right? There's no way. Okay. Pretty alina kabina sikyo? Alina kabina kane sikyo? Tekakutawaanya? Yeah. Kino ki? Sinaki. Kyali kyolabye. Nyaki ya Pretty ogyagaza ati. Why are you cheating on me with Pretty? No, there's no, I've not, me? I don't cheat. I cannot cheat on you. No. Tubimale. Huh? Tubimale. Ebiti. Obitegedde. I was here. No. Togenda kuchitinga ngageba. Ologota na Pretty. Bangwana na Pretty. No. Mukwana, amalevu gogasigaliza. Okay? Did you just mention Amalevu? Yes. You're malevu gasigaliza Pretty. I'm not talking to you anymore. Bye. Malaika. Shut up. Gwe. Wano badde obbanga ki? ate nze nkoze ki Kibe wano badde obbanga ki? Nkoze ki? Olina kyowulidde kyonna? nze sina kyempulidde bisenge bye bikuwulidde Eki? bisenge gwe tomanyi abaganda bagamba nti ebisenge byogera nze biŋŋambye nti wayagala muka muganda we n'omufunisa olubuto kakati naye bwaze n'ayagala Pretty n'akitegeera nti girlfriend wo n'agamba nti bbanga lyamwe ngeri gona mwenna mwesasu kati era ngoga nti ze ebyogera bisenge Ebisenge bye bimpulidde. byebikuumise Gwe kisenge. kwekwa kulumuka ebisenge Kaakati njagala nkulabule. Njagala kuwulira kigambo ekyo. Yadde ekimu bwe kiti. Yadde embulubujju yadde akatono bwe katakasingayo kuba akatono. Nkawulireko anyway nja kumanya nti gwe naye nja kukuyisa bubi. Dominic tuli baluganda ate nange ndi mulenzi munno siina kyengenda kwogera naye kimu kyembaterezeeko ewammwe muyina omukwano nina engeri gyendabyeemu kaganda sike katono nganze nga konna keripye ku Pretty ebbina likoma eri ne katandika omunyiga Pretty